Nga bwe tuzze twetegereza enkola za aftershave ez'enjawulo ng'ava mu bintu eby'enjawulo, leero omukugu Julius Nyanzi atulaga engeri endala ng'amazzi gano agakozesebwa nga weemwedde ogakola mu glycerin gwe twalaba afikka ng'okoze biodiesel. Bwe twatandika n'aftershave eyasooka, 1 lita, n'erita miluzi 10 kwegamba size entonotono, ono twamukola mu spirit, aftershave ono wa spirit, era mu mbeera eyo bwe twamala ne tudda ku aftershave olukuno oluwedde atali mu mwenge nga tumukoze mu mazzi g'obukomera, kubanga mu abakamula oil mukimanyi bulungi nnyo bwe distilling obukomera tujjako oil amazzi agasigala waago ne tugakozesa okola aftershave nago gayamba omuntu obutabutuka. Biodiesel omwamulaba twakola amafuta okuva mu oil omukadde wamu n'amasavu ag'ebisolo ebyenjawulo, ebisolo ebyo byemulyako ennyama naye amasavu ago ne gasigalawo. Amasavu ago twabalaga engeri gye tukolamu biodiesel, naye bwe twali tukola biodiesel kwavaako glycerin. Glycerin abakyala bamukozesa bulungi nnyo, waliwo glycerin ow'e Rwanda era mumuwaana nnyo, ne tugamba no glycerin obw'obutonde asigalira nga tukoze amafuta aga biodiesel. Emitendera gifaanaganamu n'eyo gye tuzze tulaba okuggyako nti ku luno langi tugiggye mu kinzaali nga tekigata n'emigaso emirala ku mazzi gano. Era nga nakugamba weetaaga capital wa 10,000 okutandikawo project eno ey'okukola aftershave, ate ng'erina akatale k'amaanyi nnyo kubanga saluni zibunye mu Uganda wonna. Mwabasinga mubadde mumanyi emwandula yokka yekola aftershave ne tulina mikwano gyaffe abakulu mu ddiini, tulina abantu baffe nga bamuyirako kamiru k'omwenge afuka Dr. Zunga geno kakananga boda zimukonyi akawoowo jukira ekitunda aftershave kaba kawoowo akawoowo kakulu nnyo, era nga tugenda twekamu akawoowo ka lavenda ono namubayigiriza okumukamula era mu abajja ne mugula ebyuma ebikamula oil. Programu nayo twagikola mu ntegera bulungi nnyo. N'olwekyo soofuna lavenda awedde noteekamu miru emu, noteekamu girisirini waffe akola ng'akawoowo, ate aba agenda kurilaxinga omuntu gwe bafuide aftershave eno ono okugamba omuntu abe nga awonya bulungi n'okukakana kakane kwegamba asasula omutwalo gwe ogw'okumusala kw'enviiri ng'ekintu kyekyo kyekyo. Kirero tugenda kukozesa kinzaali, jjukira ffe tuli mu butonde tetwetaaga chemicals, era mu mbeera eyo oyiro w'ekinzaali aba akola ne powder w'ekinzaali naye kankozese powder kubanga mmwe powder abangwira. Jjukira era ekinzaali ddagala tamariki, nalyo ddagala ly'amaanyi mu mbeera y'enviiri kubanga na ajjawo situka ayamba akuyamba bulungi nnyo. N'olwekyo okwata ka tishu n'okoona munda aftershave ya yero ya kinzaali tamariki ya butondi teririmu chemicals. Ekiddako kugenda kuna salodi nti bali baseka zebidayo aftershave nani alukoholiki temuli mwenge bintu ebityo bitambula bintu sibizibu kapito ono aba mutono nnyo n'okutandikawo bizinensi. Jjukira aftershave eno ekoleddwa mu glycerin n'ekinzaali eyamba nnyo abantu abafuna kye bayita ingrowth, waliwo abantu be basala enviiri oba ne bamwa ebirevu ogera okulaba ate ng'obwoya bukulira mu nnyama oba ng'enviiri zikulira mu nnyama kye bayita in hair growth biruma buletako obutulututu wonna ne wazimba tama ne lizimba nga wamuluma, era emoisturizinga waliwo omuntu amala okumwa ebirevu oba okusala enviiri ogera okulaba ng'afunye n'oluvuvuvu n'olowooza nti ekyoto atambula nakyo kumbe bambi yafuna reaction. Naye aftershave eno eba nnungi nnyo wamu n'omuntu oyo yenna asiyibwa ali sensitive, waliwo abantu bafuira aftershave ey'omwenge yenna n'afuna bye bayita leather bumps oba ebisukko ne bikwata eno emabega ebigodogoddo. Musajja bambi yali gentleman n'agamba what is this, kiki kino ekyantuukako na aftershave yeyakireeta. N'olwekyo tulina okuba abayiiya tubayiize product bweziti ezitalina chemical, ekyo tosobola okunoolojja nga tuwumbawumba aftershave business eno tulabe efuna etya, wetaaga ki, era kiki kye tusobola okufunamu okulaba nti sente zino zetunyooma 10, 10, 15, 12 zezigaggawaza abantu. Bye bye.